Weebale kuwangayo obudde kulaba pulogulaamu yaffe n'eŋŋanzi ey'emboozi z'omukenkufu buli lwa Sande essaawa 7:30. Kusiima nnyo era nkwebaziza ddala olw'okwagalanga okunoonya amagezi. Abantu bangi nnyo ebintu by'okunoonya amagezi n'okumanya babisuula ebbali, naye ate nga bakaaba nti eno ensi ebakaabya twaha twaha kakaire. Kye tulina okumanya nti eno ensi lwazi, tulina okulwana nayo okugiggyamu omukyuzi. Kyova olaba ebimera birwana okwasa olwazi lw'ensi eno ne bitusikirayo omukyuzi. Ffe nga ba Prof Bioresearch, kyova olaba twesiba ku bimera okukulaga nti ebimera bino bitugiramu omukyuzi wansi eyo mu ttaka, naffe tugukozese tube bulungi. Jjukira nti eno ensi tugiryako makoola, era bw'onywa ka stevia-ko n'amajaani go gano aga green tea oba otuukiriza enjogera eyo. Era tukyayongera okulaba nga tugabana n'amagezi ne Bannayuganda bannaffe bonna, nga tuyita mu lupapula lwaffe luno oluganzo lwa Bukedde. Jjukira tulina omuko mulamba buli Lwakusatu emboozi z'omukenkufu, ate ng'eza wiiki eno zaali nsuffu kubanga twayogera ku nsogasoga. Njagala mbagambe nti gw'ayagala okwongera okumanya ebintu by'obutonde bino, nkugamba nti Sundowner DVD yakufulumye, The Great Sundowner 2017, era nze mbagamba nti nfuna katambi kano okateekemu ewaka, weerabire olabe ku bintu ebisobola okugobako obwavu. Abaana bali mu luwummula, mu kifo ky'okubaleka ne balaba ebirusi bimuvi ebitabayamba, firimu ezo ezitabazimba, bateremu ka Sundowner bongere ku kumanya kwabwe. Martin Luther King Jr yagamba nti bagenda kujajingira ku content, kiki ky'olinawo. Abaganda bagamba nti emikebe emikalu givuga nnyo, tobeera mukebe mukalu, teekamu information ng'eno obubaka buno obuli mu The Great Sundowner, oyongere ku kumanya kwo. Jjukira amagezi muliro, bwe gakuggwako ng'onoonya DVD ya Sundowner ejja kukuyamba okubangula. Nga bwe twogedde ku magezi era nga twayogera ne ku bintu ebirala bingi nnyo eby'amagezi ag'ekika ekya waggulu, n'olwaleero njagala twogere ku kintu ekikulu ennyo nga ge mazzi. Amazzi, abantu bangi nnyo amazzi bagamanyi, era waliwo n'enjogera egamba nti amazzi ge bulamu, water is life. Kyo ekyamazima amazzi ge bulamu, kubanga bw'oba otunuulidde nti abakkiriza bonna baba banaazaako ekibi ekisikire, abakabona oba abakulu b'eddiini bakozesa mazzi, kye bayita baptism. Katonda bwe yakyawa ensi eno okutupanishinga oba okutubonereza yakozesa mazzi. Mwabisoma ebyali mu kyombo kya Nuuwa, amazzi bwe gayitirira abaagano kiyingira ne bafa. Ne bwe tuba tugenze ne mu bulamu bwaffe reproduction, omuntu obadde okimanyi nti ova mu mazzi, nti omusajja aleeta amazzi n'omukyala n'aleeta agage ne geegatta ne gakola obulamu oba omuntu. Era amazzi ga kitiibwa nnyo, amazzi ga maanyi, gasobola okwasa enjazi ez'amaanyi ne gaziyasaayasa gonna ne gazimementula. Amazzi ga maanyi era amazzi makulu nnyo. Naye obadde okimanyi nti ate amazzi ag'ekyasa kya 21 kino ekyasa kye tulimu goonoonese nnyo, gafuuse dead water. Amazzi gano gafuuse dead water nti tegali nga gali bajjajjaffe ge baakozesanga. Abajjajjaffe baakozesanga amazzi okuva mu nsulo oba ze bayitanga springs, bagendanga ku migga ne banywa amazzi. Naye olw'obutamanya bwaffe n'enkola yaffe ey'ekijegajega twaddira amazzi kati twagateekamu kazambi. Ogenda okulaba omuntu azimba toilet n'agiconnectinga ku mazzi, amazzi abantu bonna ge bakozesa. Ogenda okukakana nga balwadde ebirwadde ebingi nnyo, typhoid n'ebirwadde ebirala bingi nnyo, diarrhea, ekiddukano ekyo kyonna. Naye embeera eyo ey'akadingo etwonoonedde amazzi, ate ne tugenda ku mazzi amakolerere, amazzi amakolerere aga tap ago agajjudde chlorine ne fluorine, ebirungo ebyo ebitali birungi. Chlorine bw'oba omutunuulidde ne fluorine products, bamala kukola bomu ne balaba gundi zino nga gaasi ono asobola okutta n'obuwuka. Baali bagezesa byakulwanyisa byabwe, fluorine bombs ezo. Naye kati amazzi byproduct eyo ne bagiteeka mu mazzi okutta obuwuka. Naye amazzi ago gatukosezza nnyo, naddala ffe abaddugavu, nti amazzi bwe gato bagayita dead water, amazzi mafu, galimu fluorine ne chlorine ebidamaginga obwongo bwaffe. Kyova olaba IQ yaffe oba endowooza yaffe ntono nnyo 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 nnyo. Waliwo ebitongole nga kye bayita CIA eky'Abamerika, Central Intelligence Agency eky'Abamerika, waliwo KGB eky'Abarussia, ebitongole bwe bityo, Mossad eby'Abaisirairi, aba ebitongole bwe bityo. Bisooka kupima bwongo obwo, intelligence. Obwongo bwo butono, tolowooza, intelligence yo ntono, tebasobola kuwa mulimu. Naye ebiriwo biraga nti Abafirika intelligence yaffe tugiyina, naye tugyonoona olw'embeera yaffe neneeyisa yaffe. Kyova olaba Abafirika tuyimba oluyimba lumu ffe n'abasinga, "Alimponya alivaawa, alimponya alivaawa?" Kubanga obulwadde bungi nnyo, naye tusobola okugoba obulwadde obwo nga tukozesa amazzi. Naye amazzi ge tulina okunywa ge galimu eminnyo. Tulina wano oluzzi lwaffe, abasinga mulumanyi, olw'Ekitagata. Ekitagata abantu bonna abagendayo bagendayo ne bawona, ne bagoba endwadde. Abantu abasinga ne beewuunya, ye amazzi gano gasobola gatya okulaba nga gawonya abantu? Naye ekiwonya abantu mu mazzi ago si kirala, minnyo. Eminnyo egiri mu mazzi ago mikulu nnyo, kubanga bw'oba otunuulidde omuntu, omuntu ajjudde minnyo. Kyova olaba tuva mu ttaka era tudda mu ttaka, ekitegeeza tulya eminnyo egiva mu ttaka nga tulya ebibala n'ebimera, era bwe tufa tuzaayo eminnyo egyo ne tugimusa ettaka. Naye eminnyo egyo mikulu nnyo, kubanga bwe gibeera mu mazzi nga gano ge tunywa, giba gituyamba, otuwa amaanyi. Amazzi bwe gatyo amalungi agalimu eminnyo ge bayita alkaline water, bw'oba oganywedde gakuyamba okujja asidi mu mubiri. Ojja kutunulira nti abantu abasinga amazzi ge banywa mafu, ge bayita dead water, nti amazzi ago amafu oli bw'aganywa gamuyitamu buyisi, tegaliimu minnyo. Kyova olaba ojja kusanga omuntu ajja kugamba, "Nze nywa lita 4 ez'amazzi, naye buli amazzi genywa, ekikopo kyenywa kyenfuka, buli kyenywa kyenfuka." Era abamu ku ŋŋendo empanvu tebaagala na kunywa ku mazzi, kubanga bakimanyi amazzi gagenda bayitamu buyisi. Amazzi bwe gatyo gaba tegalina minnyo. Naye kati amazzi amatuufu agalina eminnyo ge mazzi ng'ag'Ekitagata. Kyova olaba nga nze omukenkufu nagenza Ekitagata nenjijayo amayinja gali gennyini nnyini agali Ekitagata, tugateeke mu mazzi gaffe. Ate ffe twamaze, tetwakomyawo, twagakozeemu n'ensaano kye bayita alkali powder. Alkali powder wabeera tewaba bulwadde, kubanga omuntu omusaayi gulina kuba alkaline. Kati powder oyo avaamu gw'oteeka akatundu k'akajiiko mu mazzi ne weenywera. Kati ejjinja lino lyolaba lyentaddemu lye likolanga gwe kyemumanyi nga biodisc. Bali abasajja bazibu nnyo, abasajja bamagulu meeru batuleetera wano biodisc egula buwanana, naye nga biodisc ey'obutonde ge mayinja ag'Ekitagata. Amayinja gano bw'ogateekamu gastructuringa amazzi, kwegamba amazzi ne gabaamu eminnyo. Bw'oganywa, eminnyo gijja gisooka okuyingira mu kyenda ekitono kye bayita small intestine. Kati bwe giyingira mu kyenda ekitono, amazzi bwe gagenda mu kyenda ekinene bagasika, bakiyita absorption, nti gwe anywedde egiraasi bweti emu ey'amazzi gano osobola okusinga oli anywedde lita 2 ez'amazzi, kubanga gwe amazzi gayingira n'oba mulamu, omutwe ne gutakuluma. Abantu obalaba balumwa ennyo emitwe, tebalina mazzi. Abantu abakoowa tebalina mazzi. Abantu oli ng'akalaakala emimwa, talina mazzi. Bano bwe tuwulira simanya ennyingo zinnuma, arthritis, gout, kitegeeza amazzi tuyina. Gwe omulwadde wa sukaali, olowooza gano amazzi gonywa wano gogenda ku tapu n'ofuna oba mu budomola wali mu dispenser, ago amazzi mafu kubanga tegaliimu minnyo. Amazzi amatuufu ge galimu amayinja nga gano agava mu Kitagata, ze bayita spring water, gali alkaline. Bwe gayingira mu mubiri ganaaza omubiri gwonna ne gagugjamu obutwa, era ne gakuyamba obutafuna sukaali, kubanga sukaali bw'oba omutunuulidde, sukaali bw'omutabula mu mazzi asaabulukuka. Kitegeeza bw'oba tolina amazzi mu mubiri ate ng'onywa nnyo sukaali, sukaali agenda kulinnya. Naye bw'oba olina amazzi mu mubiri, amazzi gali gaba gasaabulula sukaali n'obeerawo ng'oli mulamu. Kaneenywereko ne ku mazzi wano. Okumanya amazzi masufu gano agalimu eminnyo malungi nnyo. Kyova abasajja bamagulu meeru bayiya ne bagala katukole biodisc, abantu bagiteekenga mu mazzi. Naye teri esinga biodisc ya butonde nga gino eminnyo egiva mu Kitagata owaffe. Kyova olaba abantu b'Esheema ewaabwe Kitagata bamuyita Mulago. Ng'abazungu tebanaba kujja wano okutuuma eddwaliro lyaffe Mulago, Sheema ye yali Mulago ow'obulamu bwaffe, kubanga amazzi ago gajjudde eminnyo. Naye naawe osobola okukola amazzi ag'Ekitagata ewuwo. Ng'okola otya? Osobola ofuna ensu akagilasi yo gy'ogenda okunywa, n'oteekamu lino erijjinja eriva mu Kitagata n'omunnyo oguvudde mu mayinja gano aga Kitagata, n'okola alkali water. Jjukira, alkali water waabeera tewaba bulwadde. Obulwadde bwonna obutusumbuwa, ulcers, kansa, acid, heartburn, okwebajjagala, okugira omuntu exhaust n'afuluma empitambi nebanga Ereekaana nnyo, kitegeeza talina amazzi, kuba amazzi ganoona obutwa obwo bwonna. Okufuna gaasi mu lubuto, amazzi oba toyina. Kati naawe weekolera amazzi go agali alkaline, baleme kukuseera biodisc ng'osobola okwekolera eyo ey'obutonde. Jjukira bw'ojja n'ofuna ku Equatorial wano ku Bioresearch, ekisenge 152, n'ofuna powder ono owa alkaline, tukuwa ejjinja ly'ekitagata lya bwereere, olitwale naawe olisuule mu mazzi go oba mu nsuwa yo, obulamu bukunyumire.